bulamu bw'ensi eno tewali kyabulabe nga kulimba kyoli. Mu bulamu bw'ensi eno tewali kyabulabe nga mbwongo bwo okuyingizamu ekyo kyotali. Tewali kigenda kukwanguyira mu bulamu bwa nsi eno ng'okutambulira mu reality eyo yennyini. Tewali kigenda kukwanguyira mu bulamu bw'ensi eno ng'okumanya ekituufu kyoli n'okkiriza ekituufu kyoli. Bwe kiba nga kinafu n'okola nnyo ofuna ekituufu kyoli nga kizito. Bwe kiba nga kizito n'omanya butya bw'olina okuba ng'okiwanirira. Abantu bangi batambulira mu bulamu nga batambulira mu bulamu obulala ennyo okwawukana kw'obwo bwe balina okutambuliramu. Abantu bangi balowooza bali kye bali naye nga kye balowooza kye bali tebakiri. Ekyobulabe. Abantu bangi beerangirirako bye batali n'emitima gyabwe ne gibikkiriza nti babiri naye nga tebabiri. Nkwaniriza ku Lugonvu show. Nenkobaza okuba ng'otwegasse ku lunaku lwa bbalaza ennaku z'omwezi 11 omwezi gwa 10 omwaka 2021. Bingi ebiri mu ggwanga erya Uganda ne wabweru wa Uganda. Bwe ntandika okutunuulira embeera mwe tuwangaalira, abantu bangi bajja kwebuuza nti ki ekikuwa emirembe mu bulamu bw'ensi eno? Nja kugamba nti ekimpa emirembe kwe kukkiriza kyendi. Ekimpa emirembe kwe kunoonya obunafu bwe nnina n'embulwanyisa. Naye kyabulabe nnyo abantu bangi bw'azuula nti kyali kimuswaza akibikka. Ne bw'onaakeera ku makya n'opangisa maama atali wuwo n'omutwala ku ssomero nga maama wo mwavu gy'ali, tekirina kikigenda kukyusa. Ne bw'onaakeera ku makya n'opangisa basenga n'obassa ku mikolo olw'okuba basenga abo abatuufu bakuswaza, tekirina kikigenda kukyusa. Ne bw'onaakeera ku makya n'opangisa enzija z'abandi zi gadeni z'okoleremu emikolo olw'okuba mu bakuswaza, tekirina kigenda kukyusa. Sente z'opangisamu gardens ne zi woteri olw'okuba wakuswaza zisimemu omusingi ozimbe. Life etusomooza kubanga tukkiriza okugisomooza. Waliwo ekigambo kye bakozesa bagamba nti otambulira mu ggwanga lya Rwanda oba otambulira ku makubo ga Rwanda. Kye bategeeza si nti oli munnarwanda, kye bategeeza nti olivinga life gy'otali. Otambulira ku ddyo ate ng'olina kubeera ku kkono ojja kutomerwa oba ojja kutomera. Ebiseera ebisinga abantu ekibasumbuwa kwe kubanga yali abaddeko ne sente ne ziggwawo. Yali abaddeko n'omulimu, omulimu ne guggwawo. Yali abaddeko mu laavu ne ggwawo. Yali abaddeko n'omukyala n'agenda. Yali abaddeko n'omwami n'agenda n'atakkiriza nti bye yali abaddeko nabyo byasaanawo. Ng'oyagala okutambulira mu bulamu obugenda okwanguyira kwe kukkiriza nti bbaawo afudde n'omanya nti kati osigadde bw'omu. Kwe kukkiriza nti mukyala wo taliwo nti osigadde bw'omu. Kwe kukkiriza nti omulimu gusaanyeewo n'ogamba nti kakati kye neetaaga okukola nina kubanga nkendeeza ku nsaasaanya yange nga bwe nnoonya omulimu omulala. Abantu bangi abeera alina emmotoka, ebyenfuna ne biguutaanamu, emmotoka ne bagitwala n'akulaga nti akyalwa n'okupangisa special zimutambuza asigale ng'akipinga status. Mu Rwanda gy'obadde owangaalira wavuddeyo wakomyewo Uganda. Ekigenda okukuyamba kwe okumanya obulamu bw'otambuliramu ku lwaliro buli butya. Bw'ogenda ebulyambwa girye. Wava mu ggwanga erya Uganda n'ogenda mu mawanga ag'ebweru naye okyasaba bye wabeerangamu e Uganda. Wava mu ggwanga erya Uganda ng'embeera egaanye n'ogenda mu mawanga aga Buwarabu naye okyali addicted ku mwenge. Sooka okkirize ekintu ky'oyingiddemu. Omanye nti kati ndi mu bulamu bupya, kati ndi mu nsi mpya, kanzikirize ensi gye ndimu. Ekigenda okukugondeza obulamu kwe kusoma obulamu bw'oyingiddemu. Kwe kusoma kampuni gy'oyingiddemu. Kwe kusoma emikwano gy'ofunye. Kwe kusoma abantu b'otambula nabo. Kigenda kukuyamba nnyo. Tewali kyabulabe ng'okkeera ku makya okwerowooleza muyenga naye ng'ogwana katanga. Tewali kyabulabe. Ne bw'onaakeera ku makya ng'okoze mukolo, ng'okoze embaga, okoze kwanjula, kanjogerere kwanjula, n'okutwala mu gardens ezikyasinze oba kololo oba muyenga oba galuga oba wa naye ng'ewammwe babazaala busubi kyamaganda. Tulisigala tubanja wammwe. Tokweka kyoli, tokweka background yo. Omusirusiru yakwata akabobi ak'amasanyu n'akabika ku nnaku ennyingi. Omugezigezi yakwata akabobi ak'ennaku n'akabika ku masanyu amangi kubanga abantu batwagala tulaba nga tuli basanyufu.
omuntu asobola okuba nga bamubanja talina kyakulya naye ng'akyagulira abantu omwenge mu bbaala ne banywa ne batamiira ne basinza erinnya lye naye nga ensimbi zasasaanyiza asobola okubaako ne kyazikolamu. Tewali kyanjawulo ky'ogenda kuwulira wabula olina ky'ogenda kuwulira nga kikujjukiza nti ekyo ekyo nali nkiwuliddeko. Tubadde twogera ku kibayita ensimbi. Ne bw'onaakeera ku makya n'okwata ssente mmeka naye nga tolina kyozikozeemu. Nze ndaba abantu bangi ebyenfuna byaffe, enkulaakulana yaffe n'obuwanguzi bwaffe tebabyogera, tebabyosoma bwesomi. TikTok yannemamu mujja kumpita fala. Tera okubeera ne Sharon Mirembe nandaga ku buvidiyo ogenda okulaba omwana ng'okatunulira nga nti kakati nabadde njagala nkayiseemu emmotoka yange nkakoone nga kangobera mu mmotoka yange ne nga nti kanve mu nnyumba yange emmotoka yange. Tewali akusabye emmotoka yo ne bw'otagyogera bajja kumanya nti olina emmotoka. Buli lwokera ku makya ne weewa status abantu bagenda tandika okukunoonya status yo. Ate kankubuulira omuntu omwavu ne bw'agamba nti aya Pearl of Africa Hotel ye bamumanya. Omuntu alina ne bw'agamba nti ebintu bibi bagamba nti lwaki otukudaalira. Teweetaaga kwesoma, teweetaaga kulimba life yo egenda kumenya. Omuntu ali kusanga ng'oli akatogo n'opapala kubanga gwe wamugamba olya ku Africana. Tolimba kyoli. Oyagala okubeera obulungi, kkiriza ennaku yo. Oyagala okubeera obulungi, kkiriza embeera gy'olimu. Ffe twatambulako n'omwana n'amala over 5 years. Olw'okuba environment yalimu nga bonna baalimu bafumbo, n'alimba ensi nti mufumbo. Bwe yagezangako kola omukolo ogw'okwanjula nange ngenda kwanjula. Bwe waleetanga gomesi nga nti ng'efaananyi eyange gye nabadde ngenda okwambala. N'atuuka n'ogamba omukozi munne yali akuzindaga n'ogwange nawalirizza ogwongerayo nga gugenda kontana n'ogugwo. My dear, teweemenya. Teweemenya, kkiriza ky'oli tolina musajja. Ogenda funa kwana. Naye kati olimba ensi nti olina omusajja n'abandikukwanye bakutya. Waliwo abasajja nga talina mukyala naye nga nti ate kati bwe naatomera ono mukyala mufumbo. Okeera ku makya tolina mulimu naye olimba ensi nti olina omulimu. Why? N'abandikuyambye banonye bakuyambira nga tebalabawo. N'abandikuyambye banonye bandikuyambidde nga tebalabawo. Gwe buli kaseera ogamba ensi nti oli bulungi naye ensi ekimanyi toli bulungi. Ate kankubuulire, tosobola kulimba gy'obeera. Kyekisookera ddala. Ne bw'olikeera ku makya ng'otambulira ku nguudo z'ekkololo ng'osula mu katanga ensi erimanya. Tolirimba gy'obeera. Togenda kulimba status yo, togenda kulimba ky'oli. Ngamba abaana mbalaba nnyo aba TikTok naddala. Si nti ba TikTok naye abavubuka kubanga TikTok yeriko ennaku zino. Bavubuka be bagiriko. Temulimba. Omuntu avuga emmotoka eyiye bamumanya. Omuntu ali mu mmotoka eyiye tagyesigama. Omuntu ali mu mmotoka eyiye takolera video mito. Oba wakimanyiira. Naye manyi tuli wano tugyogera wano. Omuntu alina ssente tabalira ssente mu bantu yige discipline. Kye bayita maturity. Kitegeeza nti oyingidde life etali yiyo naye omatiza abantu nti life yeye yiyo. Nedda. Nedda. Kkiriza ky'oli obulamu bugenda kukwanguyira. Va ku nguudo z'e Rwanda ng'oli mu Uganda. Buli w'ogenda kyusa. Bwe mubanga mwina tambulira ku left, tambulira ku left. Time bwetuuka nga kutambulira ku right, tambulira ku right. Bw'onaasigala ku left naye ng'olina tambulira ku right bagenda kutomererayo. Abantu bangi bava mu mawanga ag'abazungu ne bava mu America, ne bava Bungereza, ne bava Sweden, ne basigaza nga bakyayina embeera ey'okugamba nti kaakati kye twetaaga olw'okuba abadde mu America n'asigala ng'abawuna, olw'okuba abadde Kampala n'addako mu kyalo n'asigala nga kyagala okulivinga life ye Kampala. Kampala bw'abanga agaanye va mu Rwanda tandika Uganda kyalo kyo. Babuuze enkumbi za mmeka. Tunuulira bwe balima bwe kiba nga kikwetaagisa kulima. Tunoonye butya bwe tutambula n'embeera eriwo. Wabadde okolera mu office,
woofiisi egaanye bakuwadde omulimu gwa kioski noonya bw'ogubeeramu naye bakuwadde omulimu gwa kioski okyawanika engalo okulwala polio bya butaliimu. Change your life, change your status kasita kibanga kyetaagisa okuchanginga. Abantu bangi babamu emirimu kubanga omulimu gwasaba si gwafaanana. Omulimu gw'osaba si gw'ofaanana. Ofaanana mulimu mulala osaba mulimu mulala. Wangi osaba bwa kondakita naye oyogera osiisiita. Osobola okuyita bw'oyogera ekireka banana kawa nti ndawandegeya ng'oyogera osiita busiisi. Tuleme kulimba kye tuli. Tukkirize embeera gye tubeera tubaddemu. Tuleme kuyaayaanira binene nga tubibba mu birooto. Tuyaayaanire ebinene nga tubikolerera. Bw'oba oyina kyoyagala okubeera ng'oyina munnaakusanyusa kyali, bw'oba ng'olina omukyala akwambalira bulungi, akulabikira bulungi, yeesiga wanja ku mimwa, amaaso agateekako zino ensigo ezeeyongerako, teweetaaga kumweyazikako biviiri ebyo nangoye ezo. Weetaaga bikolerera bifuuke ebibyo. Weetaaga bikolerera bifuuke ebibyo. I'm sorry for you. Oli muwala weerimbira mu ngoye z'abalala. Weeyaziko ky'olugero omulala n'olwekubisizaamu ekifaananyi. Watyanga naye yali okubisizaamu ekifaananyi eggulo. Kyokka jjukira muli ba friends ne ku Facebook. Era ffe tujja kubalaba nga mwenna engoye ezo ezimutu nti muli balongo ani ayazikaani. Ate munnange ne banga gwasosodde okubisizaamu ekifaananyi nga baakwazise nannyini kintu tabula. Tolimba life yo. Kkiriza ky'oli. Nze abaana bangi mbawulira. Mbalaba. N'akwata akavanga taka ssente kulono zaaweze. Teweerengeza muganda wange. Teweerengeza. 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 Wabawo happiness ey'okufuna ekintu. Wabawo happiness ey'okufuna emmotoka empya. Wabawo happiness ey'okufuna amaka. Wabawo happiness ey'okufuna office empya. Okwekubisizaamu ebifaananyi si nsonga naye mulimu ekiyitirira. Temwerimba. N'otuula mu mutto gw'emmotoka n'osooka ogira oti ne weesigama n'ogira oti n'onyenya obusumuluzo. Munnange omuntu anyenya obusumuluzo omukulaga ensi nti alina emmotoka alabika n'oyo abikutte mu ngalo nga bya bulijjo. Ekitali kikyo kigenda kulabika nti kisi kikyo. Ekikyo kijja kumanyikwa nti kikyo. Ffe tulabye abantu bangi nga talina mmotoka talina ppiki naye nga bagamba akasajja ako okalaba nti oba kaggulu kagaga naye kaagana oggula emmotoka. Ne bw'onaakera ku makya emmotoka n'ogigula ng'olowooza yagenda okufuula status nti kati ogeze. Ensi erimanya nti oli mwavu. Waakiri banaakusanga ku kkubo ng'ekuseseeko. Nyina omukyala gwe nali njogera naye. Naga nti my dream is to have a car. Nkoye okutambuza ebigere, nkoye enkuba okunkuba. Ne mugamba you can make it. Nanga naye njagala kusooka kuva mu muzigo. Wulira mature thinking or reasoning. Naye ggwe bintu bibiri bweyagaliramu. Okeera otya ku makya n'opangisa apartment empya nga wavudde mu gye wabaddemu, n'ogenda wabadde Lungujja, n'ogenda Ekitende n'opangisa apartment empya, n'oyita mikwano gyo mukola akabaga olw'okubayingidde apartment empya. Olwo yo nannyiniyo gwe waziwadde. Omaze okumusasula 7,800 ate okoledde akabaga mu apartment empya kubanga afunye apartment endala. Bagamba les jazz, chat jazz. Abawala mumulina obugambo obwo. Slogani zammwe ezo. Njagala kubuuza ekintu kimu. Abantu abo boyita ne mulya ku ssente ze bakusasudde ku musaala. Nabo bamanyi okuyita ne mulya ku ze babasasudde ku musaala. Obolooza gwe abasinga obugagga. Gwe tukyebuuzamu nnyo nti naye bengulira nga tebangulira kiki ekiriwo. Bw'omubanga ddala mulya ku musaala. Kubanga abasinga afuna omusaala naga nti katusooke tuzinywe. Era obuyimba ne buvuga twazikoze zaaweze. Twazikoze zaaweze. Mwazikoze zaaweze. Naye kijja kukuba wala nga mumaze okuzirya.
osigale mu muzigo gwo batambule bagende ogenda okulaba nga apostinzeeyo ng'ennyumba eri ku wall plate nyiigako ogende naye nga mubadde muli ezange nze lumu nali nkyali mulenzi muto nga ntambuza nnyo ebigere okuva emasajja kunde ku Tamada ne nzija mu kibuga ne nzizaayo ebigere naye mba nzika amadala ga Yamaha ne nsanga omusajja yali aliko obulemu ng'asabiriza ng'alya chips n'eccupa ya soda okuva olwo ne nkyawa okuwa abantu abasabiriza ssente ne nga mulya ne chips ne soda ne nnyiiga. Kakati naawe mu bantu bano b'obeera nabo n'olabirira n'oddalyaddalya okusanyukamu kirungi singa muba nga mulina ensonga ebaleetera okusanyukamu. Naye bw'obanga ekikusanyusa kubanga wafunye omusaala, bw'obanga ekikusanyusa kubanga wavudde mu apartment eya5 n'odda mu apartment eya8 naye ng'okyali ku mulimo gwe gumu, weetaaga okusabirwa. Ekigambo kiri kimu kyokka, si bingi. Bw'oba oli mu Uganda tambulira ku makubo ga Uganda. Bw'ogenda e Rwanda tambulira ku makubo g'e Rwanda. Bw'oba mu America n'odda e Uganda manya tuli mu America, manya oli Uganda. Bw'oba mu South Africa n'odda e Uganda manya tuli South Africa, oli Uganda. Onaagenda okuzuukuka nga kikeerezi nga baakuleka dda ng'otambulidde ku kkubo kyamu. Tusooke tukkiriza ekyo kye tuli. Kkiriza ky'oli, tolimba ky'oli. Gwe ne bw'onaakirimba ogenda tuuka akaseera nga ggwe weerimba ng'abantu bakusekerera. Ogenda kukyawa abantu bonna kubanga olimba status ye ate nga bagimanyi. No. Mbagamba ekintu kimu, buli muntu asobola okukyusa obulamu bwe singa akkiriza obulamu bwe. Osobola okuva mu eyo embeera esoomooza singa okkiriza nti oli mu mbeera esoomooza. Togenda kuva mu eyo embeera enyigiriza nga tokkiriza nti embeera gy'olimu enyigiriza. Osobola okuyambwa n'osituka singa okkiriza nti weetaaga okuyambibwa osituke. Tewali agenda kuyamba osituke singa tulage bwetaavu bwo bw'okuyambibwa osituke. Birowoozeeko. Status y'ensi egimanyi kyenjagala osooka otegeere. Ne bw'ogyogera, ne bw'otagyogera, abantu bakumanyi. Ne bw'obeera ku TV nga bonna kuyambala amasuuti mapya. Era bajagana g'amasuuti agambala naye. Tuzuukusa obwongo. Tusituke tulowooze tufumiitirize nti naye embeera gye ndimu eyo gye nnyina okubeeramu. Tuve ate mu mbeera ey'okwematiza. Omwana afuna bufunyi mulimo. Olw'okuba amaze emyaka ng'ali mu mbeera mbi n'afuna omulimu n'alaba ng'ensi yonna yiye. N'atebuuza nti omulimu guno gwenfunye, ekimu ku bintu ebiyamba abantu abava mu famire eziri tugambe nti enjavu oba ennaku, kwe kumanya ennaku yaffe ne tulwana nnyo obutadda mu nnaku gye twakuliramu. Ekimu ku biremaza abaana b'abagagga kwe butamanya nnaku yaabwe n'ayagala buli kaseera okuwanga. Kyova olaba abaana b'abagagga babeerawo nnyo mu kulwanira eby'obugagga by'abazadde baabwe. Balinda nnyo taata lwalifa basike. Era ebirango by'osinga okuwulira ku CBS nga babisoma babayita mu kwabya olumbe ne basaba ayina ekiraamo kireete nga bukyali, tebalina kirala kye baagala. Tugabana tutya be baana b'abagagga. Naye omwana w'omwavu omanya nti kitange ke yalina yakayinanga ye talina ke yasikira. Naye omwana w'omugagga anoonya kusikira, gwe yoyagala okusikira kitaawe yasikira bisikire. Kkiriza ky'oli. Bw'oba munaku kkiriza ennaku yo, olwane ennyo ovemu eyo ennaku gy'olimu oba gye wazaalibwamu. Bw'obanga ozaalibwa mu famire engagga, lwana nnyo oleme kubeera oyo agenda okusooka okuswaza famire eyo. Tekikola makulokera ku makya n'otubalira baganda bo, eyo kalina gy'olaba yabaaba, nze naawe gw'olaba sikonkona, oyo gundi gw'olaba senga wange, oyo gw'olaba muganda wange, oyo ate taata kwenzirira ddala oyo kennyini. Okumbalira abagagga ng'oli mwavu tekinnyamba. Kijja kunsanyusa nnyo ng'oli mugagga mu baavu. Kubanga nja kutuuka okulowooza nti oba okolimirwa. Gwe nga famire yo n'ogibala. Oyo gundi gw'olaba muganda waffe, oyo gw'olaba famire mwe tuva, oyo gw'olaba naffe bwe tuli, naye ate gwe ki ekyakutuukako? Wangi, njagala bagamba ekintu kimu nga mmaliriza. Ensi ebamanyi, ensi etumanyi. Tolimba ky'oli kubanga ensi egenda kumanya ekituufu ky'oli.
wangi tolimba kyoli ensi egenda kumanya ekituufu kyoli. Sente z'omala n'okusaasaanya ng'obika sitetasi yo zimale ng'olwana okugyawo sitetasi ennafu. Natandikidde ku bakola mikolo n'abalala. Sente z'omala olw'okuba okola ku TV osasulwa akakaddeko kamu, okola mu banka osasulwa akakaddeko kamu, okola ku radio osasulwa akakadde kamu, ogenze mu apartment ya 7 kubanga mbu status yo ya 7,000. Status ani agikuwadde? Ensi ekumanyi gwe oli mu kwewanika. Gwe olowooza okukola mu banka olwogeze, olowooza okukola mu office eyo ogeze, otandise tokyalinnya na taxi olinnya boda, tokyalinnya boda olinnya special. Sente z'omalira mu special lwaki tofuna woozisiga ne zikusobozesa okugula emmotoka eyo? Sente z'omalira mu apartment ensanvu kubanga apartment z'ensanvu ez'ekinaana baagala emyezi 6 emyezi 7 n'abamu baagala mwaka mulamba. Bw'okwata emyezi 10 n'ogiwa omusajja nga apartment ya 8,000 bwe bukadde 8, obukadde 8 tebulina kibusobola kukolera, tebulina kibusobola kukolera. N'olaba omukazi n'ayita mikwano gye ne basanyuka kubanga omusajja yamupangisiriza apartment, naye nkugamba ajja tuuka akwetamwe ng'akulaba nga kimmonde, nga gwe buli kaseera omusaba rent. Lwaki tomugamba naye darling okunteeka ku apartment ey'akakadde tusonde nfune wenzimba kayumba kubanga ne bw'onaagisulako emyaka 10 terifuuka yo. Tosobola gamba landlord nti banange ennyumba zo nzisuzeko ebbanga ddene mpaako omuzigo. Apaana, tuzuukuke. Obulamu bwaffe busobola okukyuka singa tunakkiriza nti twetaaga okukyusa obulamu bwaffe. Nze Ssentongo Frederick, Lugonvu.